Libadde ssanyu jjereere ku kigwa ky'abajuliza abakristaayo Namugongo bwe badde beetabye ku mikolo gy'okulamaga okujjukira abajulizi ba Uganda abakristaayo abattibwa mu mwaka gwa 1886 ku biragiro bya Ssekabaka Daniel Basamulekere Mwanga. Omukolo guno gwetabiddwa abakungu mu gavumenti ab'enjawulo abakulembeddwa Minisita w'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'omuttaka Honorable Ruth Nankabirwa Ssentamu ng'ono yakiikiridde Pulezidenti ku mukolo guno kw'ossa omumyuka wa Ssaabaminisita asooka era nga ye Minisita w'ensonga z'obuvanjuba bwa Africa Honorable Rebecca Litwala Kadaga ababaka ba Paalamenti wamu n'abalala. Omukolo guno gwetabiddwako ne kyabazinga wa Busoga kwe saba kulembeze b'ennono ab'enjawulo wamu n'abakungu. Mu bubaka bwa Pulezidenti bw'atisse Honorable Ruth Nankabirwa akuutidde bannayuganda okufaayo ennyo ku by'okwerinda n'obutebenkevu bw'eggwanga lino kiyambe okukuuma enkulaakulana etuukiddwako. Pulezidenti asaasidde ab'enganda z'abalamazi abaagudde ku kabenje nga bava ejjinja ne bafa kw'ossa n'abo abakyanyiga ebiwundu wabula n'akuutira bannayuganda bulijjo okwenyigira mu nteekateeka gavumenti z'ebateerawo okwekulaakulanya era n'asuubiza nti waakugenda mu maaso n'okuwagira enkulaakulana y'ekiggwa kino eky'abajuliza abakristaayo. Akyukidde abantu abakyagenda mu maaso n'okusaanyaawo obutonde n'abasaba okukikomya bunnambiro era bafube ennyo okubukuuma kuba buyambako buli muntu okufuna kye yeetaaga mu bulamu. Ye omulabirizi Matovu nga ye ssentebe w'olukiiko oluvunaanyizibwa okukulaakulanya ekiggwa kino alambise ku bimu ebituukiddwako omuli n'ebyobulambuzi by'agamba nti bisuumuse ng'enteekateeka eno emazeewo obuwumbi obusoba mu 37 era n'asiima gavumenti olw'okubakwasizaako mu mulimu guno kubanga kino kigenda kuyamba okusikiriza abalambuzi ate n'okutumbula ebyenjigiriza. Ye Honorable Rebecca Litwala Kadaga nga yakiikiridde banne okuva mu bitundu eby'obuvanjuba bw'eggwanga lino asiimye abo bonna ababeereddewo ekkanisa era n'asiima ekkanisa olw'okubalonda ne bategeka ebikujjuko by'omwaka guno kw'ossa okuyooyoota oluggya lwa Namugongo ekigenda okuweesa Katonda ekitiibwa. Yes, saabalabirizi Samuel Steven Kazimba Mugalu awadde abakkiriza ekigezo ekyokulamaga ng'agamba nti si kutuusa mukolo wabula kufuna kyakulabirako ky'abajulizi abeewaayo ne bafiirira eddiini yaabwe era ne batatiirira Katonda waabwe. Akuutidde abafumbo bonna n'okusingira ddala abaami okufuba okukuuma amaka gaabwe nga manywevu era bafuba okulaba nga bakyala baabwe basanyufu ate bakolere wamu olw'eggwanga amaka n'ekkanisa lwe bijja okusobola okubeerawo. Annyonnyodde ku byava mu nsisinkano eyali e Rwanda era ng'eno gye basinziira ne bavumirira ebikolwa eby'ekkanisa ey'e Canterbury bye bagamba nti si byanzikiriza ya Kikristaayo. We also sadly recognized that the Archbishop of Canterbury has forfeited his right to be the first among equals and should no longer lead the Anglican communion. The colonial structures his office represents are coming to an end. Chiza Peter yakusakidde guli erino ku lwa KSTV agaleero.